atendereza wagurumizwe oyitaffe Tonda ne mama Namugereka abango bwangwa mu buwangire bwagwo ndi kitangala nkusindikira ekitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi ddembe nkusindikira eddembe bogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira balamusizaako bakikaana mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepooni wabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisuule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nga tutunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri Ssaalongo Kiwanuka abamu gwe bamanyi nga Tho mu Lunyanyimbe saba tukole ekikoowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru Mukama ate nga ofulumya zaabu era Mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu Mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu Mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu Mukama kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu nedda ekikula ky'ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe otegere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu yawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa nze Kiwanuka njogera eri mmwe okuviira ddala mu kwesese omusirifu ogutudde mu mitima gyammwe abaagalwa omutendera oguddako ogw'obulamu bwammwe tegutegeeza kiki ekyo kye mwefuula mu ngeri eno tubaaniriza okusobola okubeera nga mulekulira emirimu gyonna egy'okwefuula ekitonde ekitono musobole okubeera nga mutambulira mu bulamu obwo bwe mwajja okusobola okubeera nga muzuukusa wano abaagalwa mutambule mu buli luta n'obwegendereza weppo n'obugumiikiriza ebintu ebyo byangu buli w'oddiriŋŋana ekintu okiyingira ebuziba mu ngeri eno kola ekirayiro yimirira bwantoogo oba yimirira ng'oli straight oleke emikono gyo gikakkane sa ekikkoowe eky'ekimpowooze oyogere ebigambo bino munda nti nnondako okutambuza obulamu nga ayina okutegeera n'okumanya si ng'olugero wuliriza engeri okusalawo kuno we kukka eri ensi yo omwagalwa ekirayiro ky'obwerufu lubeera luggi yingira mu busirifu nga ofulumya ekikkoowe sa ebikkoowe ebitonotono oba eby'ekimpowooze 12 nga buli kkomekkerero y'okufulumya omukka kakkana oteekewo obusirifu abaagalwa obusirifu obwo obutono n'obukkakkamu obwo lwe luggi toyina kunoonyereza bulamu oyina kutegeera busirifu kyekyokka kye mwetaaga era ekyo kyonna ekikookolo kye weeyita nze
leka empulira yonna ey'omuntu nga ali mu nnyama ejje eri entegeerayo, togisindiikiriza. Yogera munda ti ekikookolo kiri wano era nga yenze akiraba. Abaagalwa, embeera eyo kiwa erinnya kyawula wakati w'omulabi n'oyo alaba. Gezaako okulaba nga weetendeka okulaba ebintu mu ngeri ennyangu n'obbiwa amannya. Ebirowoozo bijja biwe ekikookolo n'ebigambo ebiseeneekerevu era obireke bigende. Segera bino nga bitudde mu ndowooza, mu nteekateeka, mu kujjukira, mu kuteebereza, mu kulamula. Komawo eri ekikoowe. Erinnya lyonna ly'obeera owadde ekifundikwa ky'ekintu kyonna kitandika okunafuwa era ne kisumululwa ekikula ky'ekiraba. Okkakkanire mu ekyo ky'oyagala oba ky'otayagala. Emmeeme eyo weegamba nti kino nkyagala oba sikyagala, kakkana mukadde ako, kiwa erinnya. Londako ki ky'osinga okwagala, kakkanira mu kifo ky'olubuto lwawo. Gaziya endaba yo mu bbanga eryo erikwetoolodde mu birowoozo byo, olabe ki ky'oyagala okubeera nga oteekako essira, ky'otayagala kuteekako ssira kinafuwa. Funayo olunaku lumu, yogera ki by'oweetaaga mukadde ako. Gezaako okulaba nga wejjamu emize gyonna nga ogyogera eri obulamu bwo. Jjukira nti ebijjukizo bye bizimba ensi oba ensi yo. Okuddiriŋŋana kwe kuwabula ensi yo. Londako okudda obujja mukadde kaakati. Wekiba kyetaagisa kubeera nga oyogera eri ebyayita, yogera nabyo naye byogerere mukadde akatonotono ate beera wa kisa. Gezaako okuteekawo obusirifu wakati w'ebyo byonna by'okola. Yingira ebikoowe bisatu oba kola ebikoowe ebisatu eby'obukkakkamu nga tonnaba kubeera ng'oggula oluggi. Ebikoowe bino ebisatu bikuyambako nga tonnaba kufuna kyakuddibwamu eky'obubaka. Ebikoowe bino ebisatu bikuyambako ng'osobodde okubeera ng'obikola. Bino bibeera mu waatwa ogussa ekitangaala, ogukkuumira mu jjengo ly'essemayanja y'okutegeera n'okumanya. Buli kiseera weesomese nga oteeka essira mu bukkakkamu. Tobutaabutana, leka oteeke essira mu kukkakkana nga tonoonyeza ensibuko y'ekintu. Leka okkakkanire mu mpuliriza ezo nga toyina ky'oyogedde ku ki ekigenda mu maaso. Leka okkakkanire mu ndaba eyo era laba endaba yo ebeere nga nnyonjo. Era ekyokuddibwamu buli ekigenda mu maaso eri obulamu bwo osobola okusalawo okukiwa oba obutakiwa. Sisinkana enswagiro nga tonnaba kubeera na birowoozo ku kintu kyonna. Empulira eno kasita eyimusibwa mu kifuba kyo oba mu lubuto lwo, teeka
teeka ebibatu ku kifo ekyo sa ekikkoowe kiwa erinnya wuliriza ekiwuumingirize obuzito era weggulirawo sigala mu kuwuliriza ekyo ky'obeera owuliriza ose ebikkoowe 10 nga toteteganyiziddwa okubeerawo kw'okwokakakati kuyamba obutaleeta ngero mu lugendo lwo naye otandika okukola ebikolwa ebyekisa era n'otandika okubeera ng'oyita mu bulamu bwo mu ngeri ey'okwegendereza kola ky'olina okubeera ng'okola kuuma omutima gwo nga muggufu kkiriza ensi ebeere ne bwe kibeera kyetaagisa obusekendi butonotono kubanga obusekendi obwo bwe bukuyamba okulondawo okulungi sigala nga oyogera obwerufu n'ekitangaala nga tonnaba kwogera buuza ebigambo bino oba weebuuza ebigambo bino wammanga ebigambo bino oba ebibuuzo bino weebuuza ebibuuzo bino 3 nti kino kyaddala mukadde kano era kyetaagisa era kyakisa ekyokuddibwamu ekigamba nti nedda sigala mu busirifu obusirifu ye musomesa oyo akuyamba obutasaba kintu kyonna nakuwa kintu kyonna laba ebirowoozo nga webijja gala amaaso go okumala eddakiika emu laba ebirowoozo byo engeri we bijja ne bikyuka era ne bigenda tobigoberera tobirwanyisa sigala munda buli kadde nkitegera eggulu terirwana na bire nedda komyawo entegeera eri akakulengeko ak'oku mutwe teeka engalo 2 masekkati w'ekifuba kyo oyogere ebigambo bino wammanga ndi kittavu ekyo ekiyimusibwa mpuliriza omubiri gwange mukadde kano era omubiri gwange leka gukakkanire era gukkiririze mu mazima londako enkola eno ku makya masekkati mutuntu n'olweggulo funayo akadde kaddakiika 15 otuule mu busirifu wanirira akadde kamu buli kadde oba ddiriŋŋana akadde oba ebikolwa bino buli lunaku abaagalwa ennyimba zikuza emirandira ginyweza omuti nga gunywedde nga newembuyaga neweebeereze ddiriŋŋana ekintu kyonna nga tolamudde mu budde bw'ekiro ddiriŋŋana olunaku lw'oyiseemu mu ddakiika ng'emu laba wa weetagisa okubeera ng'ojjukira era wa weetaaga okubeera nga weerabira weebaze ku lwa byonna kubanga kino kye kikuyamba okubeera ng'ofuna obwerufu ekyonna ekyokibonerezo kyekweka era kiva eri obulamu bwo mu ngeri eno beera ng'omulabi wuliriza n'obwegendereza kkiriza ebbanga eryo libeerewo nga tonnaba kubeera nga oddamu sinkana abantu oba omuntu mu kifo ky'okubeera nga osisinkana okuteebereza okukooteebereza mu muntu mu ngeri eno enkolagana ezimbibwa mu ngeri ennyangu
mulabirire emibiri gyammwe kubanga ye yeekaalu y'omwoyo wammwe omutukuvu. Si kyekintu kye mulowooza nti muli buli bantu. Lya, tambula, wommolako, weewa ekitiibwa. Leka omubiri gubeere nga gubudaabudibwa. Obeera ng'osobola okubeera ng'ofuna ekivuga kikube. Kitegera abaagalwa, buli kintu kyonna osobola okukikyusa. Gezaako okufuna ekintu ekikujjukiza okutegeerako n'okumanya. Yinza okubeera ejjinja oba kando oba ekintu kyonna kikyalire buli kanaku. Buli we weerabira diriŋŋana okubeera nga osisinkana ekyo ekikujjukiza. Buli kanaku fundikira olunaku lwo n'okusirika nga tonnaba kwebaka. Teeka emikono gyo ku mutima gwo, omukono omulala oguteeke mu kiwato kyo, okube akaama kano wammanga nti weebale entegeera yange okutambuza obulamu bwange. Genda owummuleko. Mpanirira etterekero lyo eriggufu era ntambula wamu naawe mu busirifu, era nga nzikakkanira mu mmeeme eyo enzikakkamu. Jjukira ani oyo gw'olaba. Buli kintu kyonna we kikkakkana kitandika okubeera nga kizannya n'ekitangaala awamu n'ekisa. Endagaano zonna enkadde abaagalwa ziweddeko. Obulamu obujja butandise nga tebiina kazito. Ndi Kiwanuka era nga basaba mukole ebirayiro byammwe eby'obijjukizo byammwe. Kino kibayamba okusobola okubeera nga mukulaakulana mu kitangaala. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.